Urban Talents Africa. Gwono sagala bintu bya kunekoleza ko mbanku wadde emirimu njagalo jikolenga wenji kuwadde kati kwate ngato zinoso nazonna nga woza wanu njagalo zikwate oziteke eri omala njagalo zikomye wanu nene ndana otato limba nziteke wanu nziteke atera malenzi zikomye wanena gwono sagala bintu bya kunekoleza ko gwatenze mbanku wadde emirimu to nekoleza ko wanene mulid nako nenye njenda ga njagala buli kimunchi sayinga kibode bulunyi yeso kizwaza ndisewe kuya zikaseri nazikaseyo. Hey, ninako wenda kanga nino mukolo gwengenda ko. Njagala Sokisi ozikwato zanwe wagulo jezini. Tata nzoya situ kayo kala tenza abazijayo. Tatu kayo njagala ozijayo. Kuba no nobudde bunkute na wendaga. Njagala nsange ngozijayo. Nda situ kayo. Yangwa. Gweno tonne kuziku. Situka wo mangwa njagala ozanuleyo. Zanuleyo. Togenda gena nango. Wato zijayo togenda gena nange. Zanuli. Wato zijayo togenda gena nange zanuli. Wozija tugenda fenna. Wozanula tugenda fenna ku mukolo. Eh, zanule tulabe. Zanule. Tangwata. Ah, kuyamba ko bichi bakuyita mukazi zanule. Eh, gwendo lere mmere kulemi. Eh, lere nkoke kulemi. Tocha agenze nange wozija yo ngatugenda. Sina byenkuyambako uchango yagala kutambula mbo yagala tambula atoba ko kiracho leta anete kayo leri yatosola zijjayo kanuko ka ganze nja zijjayo bakuyita mukazi zijjayo osa ganze nja zijjayo wozijjayo ngatugenda penya awona wo wakulema awona wona wawo obo bumpi bo bwani nze ndi mumpi gola bandi mumpi goza situka wawo nina kota tatanzijukide. Baga amatiba tata wunaona wagenda ye. Baino genda nga bamba de Sokisi mugambu tisiza abu. Ani ya biogiri? Eli. Ah, alikana wate kukune hiza mufaba sajia usoro genda nga buhuli. Nemba nyamba de Sokisi, nemba samba de umukuro genda kugunyi ingida. Nenda muna kwa mba ya Sokisi kwenga unaja mugambu siye. Zija unya ate wakugove. Ah, ayo yonji ya gilala nyo. Echo zikutika gama mugambi chikulemi mbuku yambeko. Nena tugenda genda nange vayo. Vayo nkulagi, jaja katele, nzijayo vayo. Vayo nkulagi. Aona huo. Asako ndako nzijayo ya katele. Wanu wakulema wanu na awi. Baleta bubuguni kubuje uka vunu nga wangane wanu wakulema guwe. Wanu. He? Nita togenda kusa watu sora kuzijayo. Nita ta. Eta sori mupi. Ate gusaga la bini namba kubo kumpi wola wabwangu. Mupi wa mama. Nita togena kusawa zigena kule mupi jayo. Osade tata osade. Osade. Tata. Tata tosora zionkule tosora zijayo tosora vikule mi. Zijayo ngena kuzijayo vayi. Okuzijayo. Kano kalazi. Awende oli kunkunsa ina magezi ga kunsokayo. Kano kalazi. Onsali de magezi ugende. Hey yes, abantu mwenna twagala okubeera nga tubayita mujje mutwegateko mu movie ya fenu. Mu movie yange ya Biiju mwenna mujje. Biiju comedy movie okuwandisa kugenda maso ku offices za fenu jana 14 mujje mu bungi okwewandisa okuba ku myaka 15 mpaka ku myaka 7 mujje mwewandise kuba kunamaza simu eziri ku screen yawo bananga ate tebiweddeyo. Mujje tuzanye fenu.